Hello, ladies and gentlemen. How are you? Muli mutya abantu bange mugyebale gyonna gye mutuusaako engalo. Nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe ku kizinga Bugaba Essese. Nange baagala obbatumirako munasemaje warafiki wangu nyote baadaye mujja kunjogeza ennimi kaakati olwo si Luswahili. Hamjambo, pole kazi, poleni sana, vipi, ni vyema sana, nami pia niko mutuufu tujja kulwogera. Koddeeyo bakagwa, muli bukalamu, mugyebale, koizeeyo, tuliyo, mukobaniki, mulembe, maakuwa, mwajinya, mbaramukize abanyoro n'abanyoro kati nywena, abachwezi n'abachwezi kati muli muta, abanyoro abatooro, abanyankole, abakiga, agandi, mugamba mutookwo mugyebaleyo n'emirimu naitwe tuliyo tukulengalengaho mpola mpola. Kale kaakati nga maze obbabuuzaako bannange ennimi nkyayiga nnyingi, waliwo abanjigiriza akronyo gyokuna byaibo, abanjigiriza nga tyenedi zonna tujja kuzoogera. Afoyo mwebale. Kaakati omulamwa gwaffe leero tugenda kulaba omulamwa gwe tugenda okutuuma ekikolo n'eddagala. Wansi w'ekikolo n'eddagala tugenda kuba tulaba ebikolo eby'enjawulo na butya bwe bisobola okutuyamba mu bulamu bwaffe ffe ng'abantu, kubanga eddagala lino lyaweebwa obuyinza okuba nga lisobola okutuvumula endwadde ez'enjawulo. Waliwo eddagala nga liri proven scientifically nti lisobola okujjanjaba endwadde, era endwadde ze ngenda okubabuulira zeeze ziri proven scientifically nti eddagala lino liba lisobola okulijjanjaba. Wansi wa puroguramu yaffe eno ekikolo n'eddagala tugenda kuba tulaba amadagala ag'enjawulo na biki bye gasobola okutuyamba. Kale nga tonneemalako busente obwo kubumalira mu ddwaliro, oba osobola okubaako ka first aid keweewa n'oba nga wejjanjaba. Waliwo gwe nalaba awo, ndowooza yali ku Facebook ng'agamba nti omwana we wa myezi 3 naye addukana nnyo kati nga asaba buyambi. Naye bannange nze ndi muzadde, kino njagala nkibakuutire. Abaana abo abawere tubakolera ekyogero era eddagala erisinga obungi tuliteeka mu kyogero omwo. Ne weesanga nga nze ng'omuzadde mba nfuuyirira lugalo omwana nga tannaweza myezi 6, nze mba saagala alwale. Olw'ensonga si ye muntu ekika ky'omuntu gw'osobola okutandika okugezesezaako eddagala. Abaana abo zibeera emergencies nga w'olabira embeera nga ntabufu wazira ye mutwale mu ddwaliro, kubanga kati gw'aba akususse. Tekimatalinga oba eddwaliro likozesa ddagala gganda oba zzungu, naye aba yeetaaga medical attention. Abazadde ekyo mukiyige. Todda ku mwana myezi 3 kutandika kumugezesezaako nti oba temuwe kano, muwe kali, muwe kano. Mutwale mu ddwaliro. Kaakati olwaleero tugenda kulaba ekikolo kyaffe ekiganze ennyo ekiyitibwa akavawala. Abalala bakayita kavamagombe era kisigala kintu kye kimu ekyo. Bannaffe ab'olunyaanyimbe bakayita velvet leaf, abalala bakayita ice vine era kasigala ke kamu. Erinnya ly'olunnassaayansi Sisaphelos paraira nga bwe mulidde nkyogera. Akavawala kano kayina ekikoola kyakulanga omutima nga bw'olaba bwe tutera okuwa ekifaananyi ky'omutima.
naye nga bw'okwata ku kikoola kino kiweweevu ng'era bw'owulira ekigambo nti velvet, kwegamba kitambulira ku linnya lyako. Bw'okeeyisaako kaweweera nnyo nnyo nnyo. Konna konna ddagala naye nga tusinga kukozesa mirandira gyako. Omulandira ogwo gutambula mu ttaka omwo ne gwefunyaafunya ne gwenyogootola. Kale bw'oba osobodde okugufuna oyo golodi gw'oba ofunye. Katera kusangibwa mu ttaka erimyufu naddala kati ng'eri ery'ebiswa, katera okumera nnyo ku biswa, kaagala nnyo ebiswa. Kalanda nga bw'olaba ebbombo bwe liranda nako bwe kalanda. Kaagala nnyo awantu awakalukalu, tekatera kumera mu ntobazi, kabeera nnyo awantu awakalukalu. Bw'oba tukasanze ku kiswa, genda mu katale kabaayo, eriyo n'amaduuka agabeera nako nga kawedde okuteekateeka. Kavawala kano tutera kakozesa nga tukafumbyeko. Bwe tuba nga tukafunye emirandira egyo, tugirongoosa ne tugiggyamu ettaka ne tugyoza, ne tuteeka mu ntamu ne tufumba, kati amazzi ago ge tukozesa. Oluusi tukakaza ne tukasekulamu ensaano, ensaano eyo ne tuba nga tugiteekera ku mazzi agookya ne tunywera ku caayi. Kakaawamukko naye ng'enkaawa yaako si eri ey'amaanyi nga bw'olaba ey'omululunzi oba ey'ekigagi, kwegamba enkaawa eno ensaamusaamu nga bw'olaba oluusi etera okubeera mu nnakati bw'etyo. Akavawala kano lwaki tukeenyumiririzaamu nnyo? Akavawala ly'eddagala erigatta amaka, maama, taata n'abaana ne bajjajja, kwegamba kakola ku buli mutendera. Omukyala ng'ali lubuto, akavawala kano kamuyamba okuba nga singa luba lwandyagadde okuvaamu teruvaamu. Gwe kasita olaba obubonero nti lubuto lwagala kuvaamu, fumba akavawala nnywa, terujja kuvaamu. Omukyala ng'ayagala kwanguyirwa mu kuzaala, omwana aleme kumuluma nnyo, fumba akavawala awo mu lubuto nga lukuliridde, tandika okuba ng'okakozesa. Akavawala ng'oyagala kukyusa omwana yeesimbye mu lubuto, ayagala kuvaayo nga kasowole, bw'okanywa ng'omaze okkitegeera, omwana atereera mu lubuto. Omukyala ayagala okukyusa oluzaalo, nzaala balenzi bokka, nazaala omusika n'ensanyuka, n'enzaala n'omusika owookubiri n'ensanyuka, ngenza okufundikira nga ndi mu basika bana, nandyagaddeyo kassukaali, kavawala ke weekwata. Ate kaakati lwaki ozaala abasika bana nga bagenda kusikira omuntu omu oyo? Tuzaaleyo ne ssukaali tunywe ku ssukaali. Akavawala kajjanjaba kansa w'omumwa gwa nabaana. Eri bamaama abayonsa akavawala kayambako okulongoosa amabeere. Omanyi waliwo lwe tuyonsa n'olaba ng'omwana amabeere gamukeeta n'atandika okubooga, oluusi ne bimuyita ne mu nnyindo. Kale bw'oba nga osobola okunywa kavawala kano, katereeza bulungi ensonga eyo. Kayamba n'abaana okuba nga w'amaanyi. Bano batuzadde enzaalo nnyingi, baŋŋambye bwe nnaazaala omwana nabaana tajja kusobola mmuwanirira. Kavawala k'oba weekwata. Akavawala kabaalansinga hormones. Eri bano abakyala bandaba omwezi ate n'empisaawo esatu ate olwo n'enziramu ng'akyankalana, kale nywa akavawala. Akavawala kakyalira ensiko bannaye abaana ab'obuwala, kakyalira ensiko. Awo mujja kunkoonako mbabuulire butya bwe tukikola. Naye kakola bulungi. Abakakozesezza baŋŋamba kakola bulungi. Kale eri abaana abato akavawala kano kawonya obwoka. Era akavawala kano tusobola okkawa omwana nga caayi eri bano abaana basiyonse. Tugattamu ku kati k'akabaala ne tugattamu n'akaziga akaganda ne tutokosa ne tusengejja bulungi bebi waffe ne tumuteera mu nnywanto. Tusobola ommuteeramu akabisi k'enjuki oba kasukaali n'anywa bulungi nga caayi. Akavawala kano eri abaana kavumula obusobo ne kamuli mu baana. Kale ky'ova olaba tukateeka mu kyogero kubanga era kavumula n'endwadde z'ensusu nnyingiko. Akavawala eri abaami
bano bansindika njake amaanyi matono ate simalaako biki. Weekwata akavawala, teeka ku caayi, nywa, fumba. Madamu kamuleetere omugabi munnaayo, olaba akavawala kano kendeese ke kataasa amakaago, kati njagala obeere mujjumbize ye caayi gwe ŋŋenda okunywanga. Akoze bulungi akateeke mu fulasika, ye akolegwa kuteera mu mazzi gookya nga muli keekola ki, keesaanuula. Gw'omanya fulasika yange ebeeramu ebyakabi byange. Nywa, onombuulira. Kale, ku migaso emirala akavawala gye gakola, bano basiina appetite, saagala kulya, kakola nnyo. Eri abaami osobola okufuna omulandiro ogwo nga mukalu. Otambula nagwo n'ogaayagaayaako mpola mpola, oggyako ekikuta kino n'ogaayaako kapiisi, n'ogaayaako kapiisi, n'ogaayaako kapiisi, era kisigala kikola bulungi. Abalwadde ba ulcers, akavawala kakola bulungi nnyo era bw'oba okatunuulidde emirandiro egyo gyakulira ddala ng'ebyenda bwe byakula. Bano ba musota gunnumye, kavawala ddagala nnyo. Akavawala kooza omusaayi. Omanyi omusaayi kufaananako n'ebintu ebirala byonna nga bw'ogenda n'onaaba omubiri. Omubiri is one body organ, it is a skin. Gulina kungulu. Newankubadde gukola byonna ne gudigestinga ne gukola ki ne gussa, naye ate waliwo organs endala mu mubiri nga n'omusaayi kye kimu ku byo, nagwo gutuuka ekiseera nga gwetaaga okunaabako. Kale akavawala kano kasobola okukuyamba ku nsonga eyo. Waliwo ne blood purifiers endala tujja kujja tuziraba nga bwe tutambuza omulamwa gwaffe guno ogw'ekikolo n'eddagala. Akavawala kakola ku asthma ne chest congestive problems, kwegamba ebizibu byonna ebikwatagana n'ekifuba, nkolola, sissa, kinsimbye wano, kinkoze kitya, gwenywa akavawala. Ensonga zonna ezikwatagana n'olubuto, lunnuma, lunsaanuuka, lundyebuuka, lunkola bitya, ndimu embiro, ennyinamo. Ennyinamo y'embeera y'okubeera ng'omuntu alina embiro naye nga bw'agenda emmanju afuluma byovu. Ebyovu ebyo biruma nnyo. Kale kitera kuva ku muntu oba nga yalidde ebintu nga bya butto mungi oba nga yeerumizza nnyo enjala, ulcers nga zaagala kutabuka. Kale gye bayita ennyinamo. N'embiro ez'omusaayi era akavawala kazikola ki? Kazikolako. Omuntu ng'abadde anywedde obutwa obwa buli kika, muwa akavawala. Bano mbwe embwa yamulumye, gwe mufumbira akavawala anywe. Mufumbira akavawala anywe. Amabwa, nyigisa akavawala. Waliwo amabwa agatera okukwata abaana mu kamwa. Amabwa ago gakola ebintu ebyeru ku lulimi n'eno mu matama bwe muti. Bw'oba ogatunuulidde gwe tosobola kulaba nti mabwa, naye gaba mabwa. Tufuna ekikoola kino ekyakavawala ne tufuna otuzzi nga tubuguma. Otuzzi otwo oluusi tufumbiramu ku tunnyo nga tutini. Okwata akavawala ako n'okannyika mu mazzi omwo osobola okufuna obukoola bwonga 2-3. N'otandika okugenda ng'okateekayo mu kamwa nga bw'okagjayo bw'okannyika mu mazzi. Bw'okagjayo bw'okannyika mu mazzi. Okusooka oyinza obutalaba bwe bivaayo naye kabibambula. Era ogenda okumala eddakiika zo nga 3-4 ng'okola ekintu ekyo ng'omwana akamwa konna katukula ng'olwo olaba olulimi lulikkiriya, matama galikkiriya ng'ateredde. Era bw'okikola emirundi nga 2-3 atererera ddala. Bamaama gye muli? Saagala oddewoga omwana wange namusanze alina ebintu byeru mu kamwa oba yabadde ki simanyi. Nedda, gaba mabwa, akavawala, ebikoola, ddagala. Toyenga, gwe kinoge nga bwe kiri kirongoosa oba kiriko ettaka liggyeeko, tandika omulimu ogwo nga bwe tugambye. Akavawala kajjanjaba pressure. Fumba nnywa. Makati ganneeyisa emirundi 3 olunaku. Guno omusujja, fumba nnywa. Amasavu amabi mu mubiri, akavawala kagajjanjabira ddala. Akavawala kajjanjaba enkaka. Enkaka y'embeera omuntu n'afuna omusujja naye nga gwa kyenvu, maaso ne gafuuka kyenvu, ebibatu ne bifuuka kyenvu, omusulo afuuyisa gwa kyenvu.
Baguyita yellow fever bannaffe. Naye nga akavawala kano kakola ku mbeera eyo. Akavawala kakola ku bizimba ebya buli kika. Akavawala weewuunye kakola ku kabootongo. Yenna bano abakyala banina bi-discharge biki ebyo infections ezo, fumba akavawala nnywa teweeganya. Naye era tekakaawa nnyo, nze ndaba tekakaawa. Ate bw'oba okoze yenkola bw'etyo kugamba si kyekintu ky'ogamba nti nja kifumba mu lumu kiggweemu, nedda. Kafumbe, tulula, yongerawo amazzi amalala, fumba. Tojja kwesanga nga gy'okoma okukafumba gye kakoma okubeera akaka n'okusinga omulundi ogwakola ki? Ogwasooka. Kyova olaba nze sikafumba nkateeka ku fulasika ne nteekamu amazzi agookya ne nsiba ne keefumba. Kati bwe nnywa gano ne gaggwaamu nnyongerawo bwongezi mazzi malala. Tuusa lwe mpulira nti mutuufu kati kaweddemu, olwo ne nkaggyamu ne nteekamu akaki akalala, naye nga nnyinza n'okumala wiiki nga kakyalimu. Akavawala kajjanjaba arthritis, ennyingo zino eziruma, general body pain, kwegamba ng'omubiri gwonna gukuluma, n'ozuuka nga wenna owulira buli wamu wakuluma, n'ogamba ye bannange fumba akavawala nnywa. Akavawala tetuyinza kumalayo migaso gyako, naye nga ffe eno mu buwangwa kakola nnyo nnyo ku mizimu. Emizimu gino naddala ginnakyeyitiza egyo. Mizimu gimanyi okuva emagombe eyo nga girina ebizibu byagyo ne gijja ne gukuleega ssebo, ne gukubuza n'appetite. Guteekemu akavawala olyoke olye naawe weewuunye nagwo gugambe bannange ate kiki kino? Omuntu gwe sitaagala alya ate ng'afunye appetite. Kavawala. Era abantu abaagala okwogerako ne bajjajja, akavawala ddagala nnyo. Kale kayina emigaso ntoko. Gwe ky'oba okola gwe subscribinga, olikinge, osharinge, omanye nti bino byonna tugenda kubisoma nga tuli ffenna. Tugenda kusoma eddagala ery'enjawulo tumanye lituyamba litya mu bulamu buno obwa bulijjo, lituyamba litya eno mu bajjajja. Tugambye akavawala eddagala litateekeddwa kubula waka. Omulandira bw'omala ogukozesa gwanika ogutereke, guddamu ne gukola enfunda eziwera. Tugambye ku pressure kakola nnyo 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 akavawala ako. Ye era ne tugamba nti ate kabeera nnyo ddagala ng'okagaseemu obutiko obubaala. Kakola nnyo nnyo nnyo. Kale bannange abakyala temwerabira akavawala mu kyogero. Akavawala kabeera mu kyogero era ko ne bwe tuba tukiyiyeeyo ekyogero akavawala tetukayiwaayo kubanga kasigala kakyakola. Mwebale kubeera balungi, mwebale kumpuliriza. Akuume atakuumira mpeera weewa.